gyali wali ku masitowa gyali talina buzibu. Naye mbase munange yakolamu kasente ennaku zino Juliani. Ekividiyo kirabye ku sitetasi. Nkitaddeyo. Nasomuludde gamba bba wampe kuza okusiba omanyira. Juli munaye najjayo enviiri. Nzipositinza nti nze omanyi buli kagwawo nkateekayo. Wangi? Twakalindeko Juliani ngana kudamu kubiri. Nsanyusa obbala babasebo. Kale nyawo. Nsanyusa obbala babataata. Kale mama. Mutuulireko ndowooza wano ssebo. Okay. Oba otuule wano. Tuulire awo ndowooza. Ati munsanze ku ssimu. Jebale ko mama. Mukwano gwange twogera naye. Kale ssebo naawe jebale. Kale nyawo. Jebale ko nyawo. Kale ssebo. Namwe mujebaleko. Yenze Detective Solomon. Wano wamwami Steven Kasozi. Steven Kasozi ssebo. Era nze mukyala we namba Gwe mukyala we. Nyiza okuba namba 2 naye era. Gwe mukyala we. Nze mukyala we. Okay. Tuvudde ku poliisi eyo. Tuyina ensonga zetwetaaga. Naye nga tubadde twetaaga mwami Steven Kasozi. Kasozi. Ng'era mwagala wano. Si wewe wano. Anti munnaye bwe mpuliramu kali akagambo neera Detective omulimu gwayo sikuba mubi. Oli wabaye na kiyaziza just tujja tufune tugende anyonyola kwe statement akatomo then akumewe mu mirimu gi. Mutugambira si Kasozi owange alabika Kasozi omulala. Mama mutugambira jje nyabo. Onaonana. Leka linda kota. Mugamba jje tulina budde. Ani. Mukulu Kasozi. Bawo. Ani anti bawange. Kasozi Steven. Baba. Kasozi Steven talimu sawa zo ziri mmeka. Sawa 5. Sawa 5 zizo 14 taliwo yagenze dda ku mulimu talimu kuko. Yagenze kuko. Tasobola kubanga wali essaawa eno bakaba bange. Kakati. Ndowooza mujja kugenda mujja kudda. Tulina motoka wali. Tugende ku mulimu. Tutwaleyo gyakola. Ego tujja kuzza. Ate ku mulimu kumbatwalewa. Ku mulimu ewe gyakola. Mwani abagambye ati mmanyiyo gyakola. Nzo omwami wange simanyi gyakola n'emirimu gyakola sigimanyi munnange wakamulaba. Ate nakamulaba maze naye emyaka 3. Nyabo. Mbeerawo wano. Nobeera n'omusajja nga tomanyi gyakola. Nga tomanyi mulimu gwakola. Anze ate aŋŋamba munnange. Nze mama yaŋŋamba omwami toyina mubuuza nnyo bibuuzo. Era kyenkola mulabirira bulabirizi ng'akomyewo simubuuza nnyo munnange. N'aleeta ssente ne weeyagala, n'aleeta ebyokulya ne weeyagala. Naye nga tofuddeyo kumanya azijjawa, akola mulimu ki, akolera wa. Etteeka ligamba. Ate kisinziira musajja kimunange. Okuzibiikiriza omumenyi w'amateeka naawe obwedde. Kati nabanga azibiikiriza omumenyi w'amateeka. Obeera otyawo nga tomanyi bbawo gyakola. Leka kunsalako bigambo munnange nze erinnya lyange nze Nakaweesa Mbaziroobwe okitegeera. Steven Kasozi ye mwami wo. Mwami wange simwega. Mubadde naye okumala bbanga ki? Myaka 3 tomanyi mulimu gwakola. Sikumanyi. Negyakolera tomanyiyo. Okolola ngoye n'okuba engata eddagala n'afuluma. Tondagala namubuuza. Kati mubuuze. Okwese mbaawo. Ate mukwese gendayo mu nju detective omusangeyo olaba oba gyali taliyo. Nze simanyi mulimu gwakola. Omwami wange akomawo n'aleeta ekyokulya. Nze kale bulijjo sibiteekangako bwongo. Olwobeera serious? Olwobeera serious? Omwami wo n'atambula n'ava waka ku makya n'ogolola. Bulungi tetuyina kino n'aleeta. Nobeera very comfortable nga tomanyi mulimu gwakola. Tukwate namba y'essimu tugireke ku mmeeza tugende n'ono. Bw'anaakoma wajja gikubako tumubuulire nti ffe tukulina. Detective nga muntwala wa. Ogenda ku poliisi. Aleka naawe tereka nze nina baganda bange. Okwese bbaawo. Okwese bbaawo. Toyinza kubanga otomanyi bbaawo gyakolera. Ate simanyiyo. Otya n'obeera naye nga tomanyi gyakolera. Muganda wange Abudu Jalal. Abudu Jalal ajja kuno namunoonya ku poliisi. Otakenda.